government tebakyetaaga kutambula ennaku zino kakati technology yajja ebintu byonna byonna tubikolera mu zoom enkungaana zisobola okubeera wano discussion zonna zonna ebintu ne biggwa bulungi ne Uganda neefunamu nolwekyo ebyo byetugamba pulezidenti yajje mu bajeti akendeeze ku misolo ensente zandibadde zigenda ku bintu ebyo zikendeere ez'enguudo zisigale ezabalwadde zisigale ez'abaana abasoma zikoleki zisigalewo ajjewo kubina ebyabwe binyiebyo ebirimu ebyokwejalabya ebyo onalebo ekyabaminisita okubeera abanyini ba RDC kyokyogerako kinabawabuzi nabo bali waggulu nnyo tebalina kye batugasa kaakati omuntu wa bulijjo agasa aganyulwaki mu baminisita abo owulidde nga tebalina kyonna kyonna kye bakola emirimu gye giri government central government olwaleero we twogerera twakola decentralization obuyinza twabuza wansi ku district amanyi tugongere mu district central government yenu ekendeze ku budget in fact kyandibadde kirungi nga 60% of the budget egenze mu district wansi ziri mmeka ziri kumpi 15 yes atendo kati twaga second cities namba twagala genda mu local government sikumpi nga 16 ezo zeze sana okuteeka mu sente kubanga abo be batusa service ku muntu owa bulijjo asemba yeri so sikudira government yeno no nojiteeka mu baminista niba member ba parliament nabo basufu obo basufu bitanana bitanana tetukya basobola toyinza nze nganyulwa kingo omuntu wa bulijjo lwaki munyongera okunsala emisolo musasule ba member ba parliament noleta akikirira abalema na mali kisanje kiramba tayogedde akikirira abakadde akikirira abavubuka abakikirira amaje abakikirira abakyala abo bonna baki atenga abantu balonda aba bakikirira mu buli buli constituency naba amaje kakati tuli mu partisan politics tuli mu partisan politics politics wa bibina bya bufuzi abamaje bali betagisa rulinga tukyali mu individual merit yes mu NRM bibina tebinda bakuja naye kati politics aliwo wa bibina bya bufuzi senga bali te kiteso nti kakati tujje mu government obwesige abamaje bana asobola okuwandika emikono nti yes abo president Museveni bamujjeko tekisoboka era wanise enkera akera kuvunaanibwa akera kuvunaanibwa mu kooti maasho njukira mu rumu tumukunde bwe yagenda ku radio 1 okwogera ku bivirifudde mu parliament bamuteeka konti yayogedde nga tufunye rufu kusaa kuva mu majje nibamusiba naye ate sebo waliwo ennaku zino ayogera bingi nnyo naye kali okoyo tusooke tumuleke ndowooza buli omu amutegeera nebibirubodi tubiraba nebibirubodi tubiraba mu Kampala netwebuuza omuntu akyali mu magye bali be baagananga okwogera lwaki yono bakolaki lwaki yono nebazikuba ekyo katukireke tulikyogera olulala naye nga ekigambo kyebyenfuna kyemiwendo okwekanama nsonga nkulu nnyo pulezidenti yali asaamanyiza eggwanga lino bw'ataajogeddeko n'ajeebalama n'alowooza nti nno bannayuganda bajja kusirika busirisi era ffe awamwe twagambire nti nno bannaffe ab'oludda oluvuganya ne gavumenti abaasazeewo nti nno nabo kabakoleki kabobonkootinga okwogera kwa pulezidenti ndowooza baabadde batuufu kubanga toyinza kulaba nsonga ng'eyenkulu ng'omuntu agenda kwogera nga tagenda kujogerako ate nga yesinga okutukwata ku bannayuganda bonna nga yegenda okutuukako n'akanyamberega akaamaanyi ennyo eggwanga lino kelyolekedde n'olowooza nti nno okubeerako mu palamenti kyandikoze eki kyandikoze amakulu n'olwekyo ndowooza basazeewo kituufu ne bagamba nti onalebo gwenga ssentebe w'ekibiina kya jema era omutandisi waakyo ensonga eno mujogerako ki ebintu okulinnya ebbeeyi era mwe mulina pulaani ki y'okulaba nti nno at least muwaliriza gavumenti okulaba nga ekkakkanya ku miwendo gino ekisinga obukulu ndowooza tukyalina obuvunaanyizibwa naddala ng'ab'ebibiina ebivuganya ne gavumenti okwongera okunnyikiza abantu bategeere abantu bamanye rights zaabwe bamanye nti nno gavumenti bwebanga emiwendo gyeyongedde baddembe okwegugunga baleme kuddaawo kutuula butuuzi kuloza nti ate tunaakola ki ne babanyigira obunyigizi
Ndoza okugwe mulimu gatu kya aline nyokola okulaba ntuyigiriza abantu obubaka buno butuuka mu bantu abantu bategeere eddembe lyabwe baleme kunyigibwa nga bunyigibwa nga batunula butunuzi baleme kubalyako bintu nga batunula butunuzi naye omulimu ogwo si mulimu muki si mulimu mutono olw'okuba nti n'eddembe ly'okuba enkuŋŋaana nalyo situkola ki nalyo tetulirina naye nze nkakasa nga we binaatunyigiba nga nti bwo bonyigiriza nyinyindo bonyigiriza nyinyindo ogizaza omusayi ogizaza omusayi olwo omusango n'ekyo government bwene bange enyigiriza bonyigiriza enyinde egenda kutuuka ekole ekiseere kole ki n'olwekyo kyakulanyi senta mbwe yabadde ngaayogera jjo yagambye bannayuganda beekunge beekolemu omulimo kituufu bannayuganda abamu balowoozezza nti kukwata muntu bw'olowooza bannayuganda bandyekozemu batya omulimu honalibwa okulaba nga beerwanako nze ndowooza nti nno tuyige okwerwanako nga tetulowoozezza nnyo ku bya mmundu kubanga ekisooka olutalo terulwanibwa bantu bangi olutalo lulwanibwa abantu batono kati abantu abo abatono abalwanyi abakutte emmundu ne bagenda bannaabo abamu ne bafiirayo abalala ne bakola ki ne bawona bano abayiseemu nabo we batuuka ate befuula gundi befuula kiwagi gamba muvudde mu dictatorship eno muzze mu dictatorship eno mulabe gye tuvudde twali ku obote one olidde yeddiza obuyinza constitution yagiggyewo amagye galumbyani galumbye Edward Muteesa emmengo owulidde kakati amuggyeko ate akoze eki yefudde senkaggale tagambwako egwanga alizizaaki emabega amini najja tetulowooza nti no tukoze eki tutunonoddwa amini naye kasitamala okutereera mu ntebe nti kati nze life president njakubafuga okutuuka lwenifa ayagala yeetuge naye nekoze eki nemeddemu ne bamulwanyisa era abantu abatono ne Tanzania netuyambako netulowooza tununuddwa abanunuzi nabo bwe bajja bakola ekintu kyekimu ne babirwaniramu ebintu eggwanga tebalina gye baalitwala okutuusa pulezidenti Museveni yagenda mu nsiko n'alwana olutalo alwanidde luweero abantu baffe bafiiriddemu baganda baffe abaana baffe babonaboneddeeyo abalala balwanyi abalala bamagye gobote be bagatta kwegamba ebyali eyo nabyo byali binene nnyo abasinga obungi ku ffe byatulekera enkovu ezitagenda kutugwa kuki ku mitima azze mu buyinza olwaliro situlina kye tukoze eki tuzzeeyo n'olwekyo ekyabantu abamu abatono okugenda batununule nze sikikiririzaamu nze nzikiririzaamu kyabannayuganda kubeera nti nno twongera okubasomesa bategere obukulu bw'eddembe lyabwe tusitukire wamu tulwanire wamu ffenna nga bannayuganda twegugunge tugaane okukola ki oba tusalewo nti tetujja kukola olwaleero tukoze boycott nga bakadde baffe bakola ki bwe bakola nga bakamya abazungu olowooza baali baagala okuva wano waliwo ayinza okwagala okuva wano nga gundi Churchill yagamba nti no this is the power of Africa nga bawulira wano wayitirivu nabo tebaali tebaagala kuvaawo naye baabateekako akazito okukkana nga nze akakazito kenjagala tuteeke ku gavumenti ya Museveni Dr. Kizza Besigye bwe yatandika ensonga eyo bannabyabufuzi mwekweka tewali yamuyambako muganda waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba nti ffe tugenda kwekalakasa mu ngeri ya labadoba oba labadoba byebiki sikimanyi nammwe mwamwagaliza kiseera kirungi olowooza nti nno eyo si yandibadde mmanduso bannabyabufuzi mwamusuulirira nnyo yandibadde mmanduso mwagiga yalirira tetunnaba kumusuulirira era tukyali naye ndowooza ekikyabulamu bagamba batya omuyizi twetaagamu eŋŋombe n'okukunga abayizi ze ndowooza nti okukunga abayizi kwabulamu ensolo tayigibwa muntu omu abayizi babeera n'ekitimba babeera bangi nemwekuŋŋaanya embwa byonna byonna nemubiko n'olyoko ofuuwa eŋŋombe eno ebayita nti bannange mujje tugende akasolo kaakano nkoze eki nkalabye ekyo ndooza kikyabuzeemu senga wanaabeerawo ddala ddala okulaba nti abayizi bonna batuukiddwako bulungi
ekintu kijja kutereera wine teka teka ebyana bya bufuza bali ku dolu gwana government okusisinkana muteese ku nkole yokukunga banna Uganda okulaba nga bekala kasa tukirina era tukya kikola naye tukyali mufumbiro tetunaba kwetaaga kujula bitayidde yes. Ekiseera kyonna bwe tunaawuliranga bye tufumba biyidde mujja kukola ki mujja kukiraba n'olwekyo tulina naye namwe mweyongera okukola ki bwetubakubako musitukire mu ngaya kola ki yete kugwekya ye musitukire bwetuba wamuliranga oba Dr. Besigye ayingiddewo oba Kyagulanyi avuddeyo mu nkola ye yalabadaba mutegeera mangu ekigenda mu maaso namwe muyiga okusomerako ku bintu mu bbaasa buli kimu tetuyinza kukyogera kubanga anti bagamba nti kozi aganyuka omutesi egamyuka nakasoro nolwekyo fetubeno tukoze eki tuteka oba fe katubade kisenga fetubade kasoro oba fe mutezi nenga ne movement aliye koze eki naye ekanudde nolwekyo muyige mutegere mangu nti omuntu bwayogera bwati tukola ki tukitegeera mangu okay kakati honorable ensonga ya president of Bali kengine ne yogerako nti ne yalagira yaleta omukya alono ku nsonga z'emmwanyi kyokanga president talimanga kuwadde kikola ekimu ekimmwanyi bw'olaba kitwala w'abadda Uganda okusooka ekintu ekyo kyabadde kikyamu senga president Museveni abadde ng'akyalina ensonyi yandyetondedde banna Uganda president si gw'ogenda ew'omuntu n'oga nti owange kola diiru eno kola diiru eno diiru eno efuna ogosingwe mulimu gwa president omuntu ayagala okukola ekintu teri investor yonna yali azze wano president namugamba nti nno jangu ogenda osimegodo naye omuntu ajjanga ekintu yefiridi mwali